It is the final channel B in the know. Ngona kuruwa lero katandikire ku story elsinze okuwa waza omutimbagano gwa internet. Oluna kuruwa lero. Nyongelo kujukiza antika na maulika kutusibu wako Dreamline Pictures 256. Bakafulu bokuwe bifana nyino kuwa temikolo. Batuki lide kube namba yomukulu Frank. Oja kubo yogela na ye abenga sobolo kukonekitinga bulonji nyo. Echiri wakati. Hebe mbibi sekerwa na yenga chiechoche njini echiriwo. NTV, oba TV zo namu Uganda, zaata andika bi dance party, oluvanywa roku ingila lockdown. Ngena we tuli mu lockdown, nolona korwajo wechito echi abade, netuweranga aba NTV mix show, babera bakola pate ya abwe. Ngabuli jo, Etania, ne DJ Masi, bebabera koku mukotu, gwalieyo araba. Waliwo okuyia omanyi watu gamba tuyiye nyo, let's be innovative and creative. So NTV ya yia bafani bayo kuberanga banyumirwa nga ate banyumirwa mudiro kati nga BBS wenzo gamba omudigido mudiro lyo. So producer washeyo abera alikinga echi bakigenda maso mbulambu abantu mu makaga abwe nga alikinga ku TV buli omwarabe. Monaye olonako olwajjo ebintu byabadde bizibu nnyo ne UCC ebiyingiddemu era nga abakulu bano bali suspended oba bawumuziddwa. Oluvannyuma lw'okubeera nti waliwo omusajja omu omusajja omu naye yataddeyo ka video ke. Ka video ke yataddeyo waliwo omukugu wange gwe mpadde akatambi ambuulire. Oyo musajja muzungu oba yeyerusa. Omanyiza simanyi bazungu kati abakazi abali ku final channel. Yesawa mumbulire. Omyaye. Omyaye yakute waya. Tujiite waya. Oba empenduzo, yakute empenduzo. Naberanga anyiga. Empenduzo yengalinga imba kayimba kaba radio tunga tungosize onzina tunga kadino producer yewe yatadde ku screen bwati obati yategedde kisigenda maso obayalowozeza mazina mapya omanya abantu bayiya mazina munseno producer arabika yalowozeza kano mazina mapya na zoominga bulungi nyo NTV ewambe TV zone ziliko. Kumbo msajja alimuchina akuka. Omanyi obwala buno obera ku TV nabo wine nyambala. Eyinzo kukema obanga toina mutima mugumunga kwa zanero. Enyambala eyinzo kukema kati Etania mumumanye nyambala ye. No nakolwajo yabadaya madatu. Omanyi ze bimbo wasibiraba. Sijukira bo yabadaya ambadolu nakolwajo. Na ye obalinda deni yabadeko. Yabade Etania. Kubane linda deni na ye tayambale ngoye zimusiwa. Alimolu shiba nolu jazimi. Ni katine tani ya watu watero kuwa. Neeza gogasho sigalaba. Ore nsonga. Jowalaba mjanuari yomu wako guwede. Neka wakati bweri. Amazina tegachi uka. Okwasa mate kuchi uka. Bulichimu wechitio. So tusigala tubira bile no kushosho midi yanga bizi. Omukuru ya kutewa ya ye. Omukugu wange gwesi nikide video. Echa ineyo. Wandi wado wandi kao mangu no mulia. No mukono guno ngulaba. Omukono ngulaba ngo muzungu. Omukono ngulabika muzungu. Omuzungu ono, obo mchotaro ono, owe yeyeluso ono. Yaole seza chitone. Na yechi no sina chitone. Yaole seza olutone. Oba katone. Na yele, dunolutone renyini. Bwatyo nga yemaza. Kanchiite bwenti nga yemaza bweye pike misuba wajirega lega wajisika sika wamalao dito wabantu proteksi gerusha yu walio nijepulia juu bajita gerusha chitole obali kwidi sopu yamazewe bintu byonna nga nayesewo olupayipulwe alutadde ku TV za abantu mu Uganda yonna berabire balabe empubayi kiboko ya masanso nga bwezi na mazina. Abasajja muwase. Wakati wotu kilo kusiri wala. Echi no chizungu china. Webata ina nyo magezi. Wotu kilo kusiri wala. Nota ndiko kubiranga. Oteke mpuba yo. Mpuba yo. Oba chivoko yo. Oba waya yo. Ojiteka ku TV. Abana abato.
avali yeyo balaba TV tebageze mu kirabu wayinzo ba wabazadde oyinzo kwe unyo kuswala okuyinzo okuba mu diro lyabantu eneni TV yakoze swalira mu diro lyo simanyi producer yagobebwe olwensonga nga tonna bakulinkinga page ya muntu kujiteka ku screen nze ndi producer waliwo screen josoko okulabirako entono nola bachogendo okuteka live ono air monsobi wano ensobi si ya presenter si ya DJ siani ya producer owa camera Eric ngo kuva production okudda kono air oyo mukuru ye yatulaze nti okusoma kwe kulabika tekumala bulungi ekidunga kino since Facebook obero linkinga page nyinje zenja wulo olina obudde bw'otwalanga producer because bino bintu bibera mu real time kwenye obude boli no kutwala oselekiti inge chichogendo okulaga kati omuntu ya selekiti inze waya simanyi obaye ya looze za kabadi obaye ya looze za mazina mapya obaye ya looze za anti kankolaka na chamula social media kati omulimugula vikaguwe deo orede kampu niziri stress tizisala koba kozi wofu nyakali munga kanongo genda kolo lunakulumu Friday just lunakulumu looze you need to be more serious cheche chiriwo kati gwempendo woza yo olowoze nsobi yani oba fetu tambole mpola nga speed tetunajituka ke eyoko ya production owo motindo nakugamba abasajja abaproducing ompira gwe tulaba gwe tuita live babera batunulide camera 69 cameras on the pitch na yenga waliwo center camera egeno okusindika on air chovola asoro kulaga slow motion ne bakulaga chino so abantu nga bakola emirimu nga tebali qualified bulungi obanga bali excited ndoza ono ye atulabye konyo etani ya ndoza ne yabaddawo nga azina buzinyi mazina NTV eumuza abakozi bano producer presenter badije bonna abakola kweyo show yabawumuza yabawumuza abo negamba mudeko kubali nga wetunonyereza ensobi yavuddewa Erani TV ewandise baluwa ngesaba UCC ejiyambe ko kutracing omukulu ono jukira buli wobera ku Facebook mubera mu details zo basobola okulaba IP je wakoleddeko okuwereza eyo kamera kasaba funeri erinya so tulinze bulinzi kulaba NTV ngereta kagwensonyi ono yaweleseza olupayipulwe ku TV zegwanga abantu zebasasula nga nakawonga kanabbanja tekanajja bulungi oba mobile money we n'abalaga ekintu ekyesitaza weekityo ndowooza nno kyabadde kintu kibi nnyo production house need to wake up owa NTV producer owa NTV you need to wake up oba oli kusaspe omanye nti waliwo ebintu ebimu byotalina kukozesa malala muno mwabaddemu amalala mwabaddemu obuto oba obulagajjavu oli ayinza settinga Facebook awo n'atambula n'avaawo ye n'agamba bigenda kumpewo nga naye kenyini tatuddewo ku monitoringa kikya airinga ng'aconnecti nze n'afulumawo manye abantu abamu bayingira office ne bateekamu ejaketi oba esweta ne bagenda ne batambula ne bakola ebyabwe so ennaku z'omubbi zibaana olwanamu olumu ndowooza lwe luno kati musajja watu omulimu guyinza okuba gwaweddewo pe ndowoozayo kukiki olowooza ku story eno era kiruyinza kukola tutya okulimitinga ebintu nga bino okugenda straight mu madiro g'abantu sanyukira mu diro lyo NTV dance party SN waliwo SN ya NBS naye erina ebintu byetera okuleeta ereeta bukwini dansa ne buzinaazina naye olumu ogenda n'olaba n'ogamba onalowooza zina karioki oba mu TV tamanyi nti waliyo mu maka abantu abamulaba mu diro nga mulimu abaana n'abantu abakulu ndowooza ne NBS nayo UCC esobola oginoonyaako erabe w'obeera ku intaneti nga bino ebya YouTube bakugambirawo above 18 naye TV zote ziriiko PG oteekako buteesi kuba obeera mu diro mbeera mu different age groups anyway nyongera okujukiza nti amawe gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulubo kuba ebifaananyi photoshoot wedding introduction videography byonna kwatagana n'omukulu Frank oyo abeerenga asobola okuyamba mu ngeri emu oba endala mu bifaananyi nenayongera okujjukiza
Inti abana bonna obaba izi mwe naba somera kusomero lye bayita Cake Garden Grove College Woddo mbatumiddeko waliwe yangambye muberako nnyonga mulaba da final channel mbatumiddeko era ne mbasasire kinzo okubanga kyabatuseeko okulaba akatambinga kano Cake Garden Grove College Woddo somero dungi nyo gwe obi oji obana abaliyo kakati musobola okulaba namba ze simu zitaddewo okubira abakulu abo bayinza okuyamba okujoininga essomero eryo nga naye mwebale nnyo okuwagira da final channel era ndowooza tujja kukolagana bulungi nnyo nasanyuse nnyo okufuna feedback nti abantu ba Cake Garden Grove College Buddo bandaba nnyo ku da final channel. It is the final channel. Be in the know. I'm out.